Webane kubeera nga olaba Nutty kakati munnange ntandise wali ne information ya King Saha naye nga sinaba kubeera nga bambi nga nkuwa ate kubiri wali munnange ate si birungi ewa King Saha ate koza ate n'ebyabadde munnange ate e South Africa kakati no ngenda sooka ate ndyoke ate nkubuulye munnange ate wali ku mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala abaana beeyongedde wali ate okwekola ebintu munnange gwe alaba Nutty jjukira nti no ebifaananyi bingi nnyo byatambula wali ate ku Facebook koza ate n'emikutu emirala nga mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala ng'ali ne girlfriend we era nga bolaba munnange naye kaakati olunaku lwa Halloween ate bo balina engeri ate gye balutandiseemu era nga bolabaawo olunaku luno luyite olunaku lwa sitaani munnange okujaguza olunaku lwa sitaani kakati bo balutandikiddewo munnange gwe alaba Nutty era nga bolabaawo ebifaananyi bitwedinze okukamalako obumazi munnange gwe alaba Nutty era nga bolabaawo naye nga esayidi eyo munnange ate bwekiti ate bwe kiri ku mutabani ate wa Bobi Wine ate Solomon Kampala kw'ossa ne girlfriend we oyo gw'olabaawo munnange gwe alaba Nutty kakati awo ng'ate munnange nga nvuddewo jjukira nti no nkugambye nti no nina omuyimbi King Saha era nga omuyimbi King Saha munnange shows zatambulidde ddala bulungi nnyo wali e South Africa era yeesose n'akuba ate wali esayidi ate n'adda wano ate mu Cape Town. Wali ate nekitambula bulungi nnyo muganda wange gwe alaba Nutty naye ng'omuziki bwe guti ate gwo yagusitudde wali wonna muganda wange gwe alaba Nutty naye nga bambi tongedde ate munnange abantu abasinga munnange ate wali bongedde munnange ate okusaasira omuyimbi King Saha nga bw'abadde afiriddwa wali ate kojjaawe naye ng'amawulire bambi ate mwana mulenzi nga gamutuuseko wali munnange ate nga yakava wali e South Africa wali munnange naye nga bwekiti ate bwe kitambudde naye nga omuyimbi King Saha munnange ate tongera ate okumusasirako wali ate okubeera nga afiriddwako ate kojjaawe munnange wali ate gwe alaba Nutty so nja kuba nkuwa update yonna enaatambula esayidi eyo ku muyimbi King Saha making sure nti no subscribing bw'obeera nga tonaba kaakati ngenda kubeera nga nkola bwenti ate ngenda kubeera nga nkomawo linda video gye ngenda okukola endala munnange stay well stay blessed.